Kadama TV, waliwo ekirwadde ekirumbye Kadama nga kikwatagana ne ku nnyindo, ya functions ezikwatagana ku nnyindo okunyiza ng'okwo tekukyali mu mbeera nga bwe zirina kubeeramu. So asaba wa kubeera nga waliwo omuntu yenna eyalwaladde ku kirwadde ekyo oba ekyefaananyirizaako bwe kityo nga mwotwadde oba mwotadde mu n'okwerumika abeere ng'amuwa ku magezi. Katuyize ekirwadde kino ekirumbye Kadama na ngeri ki gye kimusumbuwamu. Wasiibye otya mwami Kadama? Gyebaleka emirimu, kasuubira oli bulungi. Nange gye ndi, ndi bwentyo bwentyo. Mukwano neera ankomyewo, ojja kunsonyiwa okusumbuwa, naye nsabako ku magezi oba nsabako ku ddagala. Nina ekirwadde kyo simanyi bwe bakiyita, go ge mazima. Najja eno, najja mu biseera bya winter. Empewo nnyingi nnyo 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 kubeera yatuyitamu nnyo ku kisaawe nga tujja etuyitamu nnyo nnyo ke tutuuka eno. Bwe twatuuka kiro ne tubeerawo empewo yapitamu nnyo nnyo nnyo. Naye simanyi bawe najja ekirwadde ekyo, simanyi. Ekirwadde ekinnuma kyogera ntya? Omuntu nga wona alwala ssennyiga, n'olwala ssennyiga. Kati mu kifo ky'okunyiza ebyo ebintu ebiva mu nnyindo, biyite mu nnyindo. Ebyange biyita mu mumiro, sikyafulumya bintu ebiwabweru ng'omuntu yenna alinno bwe tyo. Oba olwadde ssennyiga, ebyo ebintu biyina ebifuluma wa mu nnyindo, n'onyiza ne bivaayo. Nze wange si bwe kiri. Okuva we najja ebyange biyita mu mumiro ne bigwa mu kifuba muno. Simanyi kwe kiva. Nakubirako ku ejenti wange ne munnyonnyola n'angamba engeri gy'ojjidde mu winter mbeera ya budde gyotandaba kumanyiira naye weenaaba ewedde ogenda kuba buki bulungi. Mwami Kadama ne ndoba n'embeera eyo ey'okuba nga ndi bwentyo. Nze sikyanyiza. Bw'omuntu yenna oba olwaddeko ensennyiga mbw'okolole obonyize bifulume mu nnyindo, ebyange tebijjira mu nnyindo wabula mbiwulirira mu mimiro eno. Simanyi bwe waliwo ali akirwaddeko mukwano, mbadde nsabako kundagirirako ku ddagala kuba wano wendi olunaku lwali lumu nga nnyinyuse maze emirimu ngenda mu kinaabiro okunaaba. We nagenda mu kinaabiro nakolola nnyo nnyo nnyo. Omukyala n'ampulira, mu kumpulira najja. Nagenda okugulawo oluggi nga maliriza ndaba namusanga ku mulyango n'ambuuza kiki, ne mugamba ekifuba kinnuma kuba bino ebintu ebiyita mu nnyindo bwe biva muno mu kifuba, ng'ekifuba kinnuma nga nkolola. Naye we mba nkolola nkozesa amaanyi mangi era muno mubirizi ensuukire kitane kunnuma. Lwa kukolola kuli enkolola eno kuba nkozesa amaanyi mangi ate nga tewali kivayo kiri awo. Bwe mba nkolodde nvaamu akatube kati akulondolwa katini ne ngamba bannange. N'antwalako mu kakiriniki nga bwe bamanyi ab'eno, nali sinnafuna yinkaamu. Yantwala kakiriniki katuliraanye wano ne munnyonnyola omukyala n'ampa ku mpeke. We namira empeke kyabanga ekiwona kuba eddagala lyaliweddewo. Kyabanga ekiwona ne kimalamu awo ennaku ssatu nga sikyakiwulira ng'era nnyiza bulungi. Naye kati kyaddamu butufulula biswa. Kinnuma neempolola nnyo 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 naye nga nkozesa amaanyi mangi. Kati ate kyalanaki ekyeyongeddeko nti nazzeemu engeri y'okwerumika neerumika kati. Guno omusayi gwo guyitawo direct mu nnyindo ne gutonnya kuba kutama wenti ne gutonnya ne gugwayo enene nnabako bulungi mu nnyindo. Kati ate ekiseera we kituuka mu kiseera ky'okukolola ne biyita mu kamwa kati ne bijjiramu omusaayi. Kati we mba nkolola guno omusaayi oguba gugwa mu mubiri ne biba bisigaddemu mu kifoko ky'okudda biyite mu nnyindo ate biyitawa mu mubiri. Kati we nkola guli omusaayi nagwo gujjiramu. Singa abaayo akakoze eki akavuddeyo akakolondolo ko kakola ki kajjiramu omusaayi. Simanyi buzibu bwe buva, simanyi ndi ntya,
kuba winter yagwako tuli mu summer. Naye ekintu kikyaganye, ekintu kinnuma, simanyi kwe kiva, nkozeseza eddagala lye bampa teriggwawo, ne nkubira agent n'angamba kozesa enniimu, nkozese ne olive oil. Bannange byonna bikozesezza byonna bigaanye. Bigaanye kati ndyawo bwentyo, nze simanyi kyantuuka ku mukukadaama. Sijja kulimba, simanyi. Mu kifo ky'okunyiza nze wange si bwe kiri. Ewange biyita mu mumiro n'obiwulira. Nuwekakokolo newolaba oba binaasala biddeeno mukama owandule naye nga wa oiba bikuyambye waddeyo akantu kati nibwe kati kyokka ng'okozesezza amaanyi mangi simanyi wamukwano nsabako ku magezi simanyi oba onampulira bulungi naye badde nsaba bampeko ku magezi ekirwadde ekikulu okuva weddajja empewo oba yeyampitamu nga tuli ku kisaawe oba kiki sijja kulimba naye ekintu kimazeeko emirembe biri bye nasooka okugamba byo kati ndi bulungi sikyalina ttabu yonna nkola emirimu gyange ne ngimala ne nkola ebyange nga nze kamaliriza gya bakama bange naye ekintu ekyo kinyuma kimbuzizzaako emirembe simanyi bwe kiva oba mubundi mutwe muno mwe muli ekizibu mu kawanga oba kiki simanyi sijja kulimba.